Abalungi mugyebaleko amannya nkosse ki Pulezidenti w'e Masaka City. Bambi subscribinga, likinga, commentinga, sharinga, followinga The Mix Media. Gwe omupya bambi subscribinga kona ku kade omale onyige all obeere ng'ofuna obubaka bwonna bwe tuba tutaddeyo wano. Ntumirako abantu abali e Kyotera, e Mpigi, e Mukono, Entebbe, mu Nyendo, South Africa, Kenya, Tanzania, mbaagala nnyo. Mbaleetedde emmotoka ya Banjomaani. Ono baaba yayingizzaawo ekyuma oba alina ekyuma ekitibwa Brabus 2025. Baaba ekyuma kyamaanyi nnyo nga kino kiri awo Amerika, ate ng'alina n'eziri wano ewaffe Uganda nga nazo tozinyooma, nazo emmotoka toziyisaamu maaso. Baaba alina ebyuma, alina emmotoka eyitibwa Brabus 2025, model 2025, nkugambye four wheel drive, nga baaba eno emmotoka etunulanga kawundo kennyini, etunulanga muzigo. King Saha akayita kagatto, ng'osobola ogivuga manual n'automatic. Emmotoka eno temanyi nsozi, buli wamu eyitawo, mu mazzi eyitawo. Baaba erina ka kuriimu maanyi nnyo. Emmotoka ya Banjomaani yamazewo obukadde na bukadde, era erina amataala onyigisa bunyigisa limooti ne galyoka gakola ebyago ne geggula. Erina interior ow'omunda naawo wabweru, olaba ali ku dashboard, ali munda emitto egyewuuba oweewuubi ba maanyi nnyo era ng'enyiririra ddala. Erina emmotoka eno ya midumu ena nga giri side ne side, kiyite left ne right. Ku left waliyo ebiri ne right waliyo ebiri. Ekyenjawulo gino gyo giri wano nga w'olinnyira, tegiri mabega nga gyazino emmotoka endala, tegifuumiramu mabega eno ng'ewali ku boot. Aa, gino gyo gya mu left wano nga w'olinnyira emmotoka oba w'oyingirira. Mwe abamanyi ezo emmotoka ennene nga zi Toyota, zi Hilux, tijjo olinnyira mu side baaba. Ee, erina emidumu ena ate nga gyonna gy'amaanyi. Weeba esimbula emidumu gino esooka n'ekasukayokko kafuta oba n'efulumya kafuta ekitono ennyo, efulumyawo nga liita emu. Ffe waffe liita emu emmotoka luba lugendo lulamba ng'ovuga. Y'emmotoka eno Brabus 2025, erina boot eryemu, ne boot eno okwata limooti n'onyiga esobola okwepangulula n'ekola obusa n'oteekayo ebintu ebyenjawulo mu boot y'emmotoka eno, n'okola ebintu n'ekola ebintu ebyenjawulo, n'etikka ebintu ebiwera nga masamalamba. Emmotoka eno erina emipiira baaba, wheel zaayo za malidaadi. Wheel yokka temala gayitamu misumaali obwo busasisasi, aa, wheel z'amaanyi nnyo nga yeeroteetinga. Gyekoma okudduka wheel zino oba emipiira gino gyekyajinga, si bye bino ngwate kantwale ku mukka, aa. Y'emmotoka eno emipiira gyayo gyerina omupiira gwokka gwokka we bagukuwa nti guugwo gumaintaining, kiyinza ozibuwalamu kuba omupiira gwa baasi. Brabus eno eya Banjomaani, emmotoka eno etuuza abantu abawera omunaana, ate ng'emitwe gyayo giri flekitinga, osobola ogikozesanga emmeeza. Kyova olaba gita Brabus business, y'abantu ba bizinensi abategeera ebyenfuna, ng'osobola otutuulamu munda n'okutula zi deal zo, kuba esobola okukolera, emitwe gyayo gisobola okukolera ddala ng'emmeeza. Gw'ayagala okwebaka byonna gibikolera ddala, ate nga gusobola okuvayo ne gurotatinga muli angle mubeera ogwagadde. Y'emmotoka ya mulenzi ono oba musajja mukulu Banjomaani, musajja muyimbi ate era nga musajja mukozi ddala. Erina leediyo bbiri, TV bbiri, ate nga kuli mutto bu TV buno kwe buli nga bulinako ne free WiFi, nga buli kyoyagala kyoteekamu n'osaakinga. N'emmotoka endala zikikola, naye ekyenjawulo ekiri ku eno yo nti yo bino baabitaddeko nga siggamba nti ali eri maaso yokka yalaba, buli mutto waliwo, ate nga ne wano wakati waliwo, zikwata buli mukutu oba buli channel yonna gy'oyagala, yansi ki, TV yansi ki, byonna byonna ebikolera ddala. Y'emmotoka eno Banjomaani alina emmotoka eno ng'erinako ka free WiFi awo ku leediyo, ku TV, nga kasobola okulisitaatinga yingini, amataala ne gasensinga, kyekyenjawulo ekiriko wano. Emmotoka eno erina label nga ya B, etegeeza Banjomaani ye ekyenjawulo kyekyo kyerina. Banjomaani ng'eri mu kkala ennungi oba kakkala akanyirira okuzaama, kakkala aka reedi, ate nga zisobola n'okukyuka kkalazi ez'enjawulo. Emmotoka eno eya Banjomaani erina amataala ag'amaaso n'ag'emabega, ziri zi spotlight baaba ezikuba ewala, ezirengera ewala, ng'osobola n'ogivuga obudde obw'ekiro nga tekuliiko mataala n'etatomera, ate ng'amataala gonna gonna egaggyeko nga erinako ka night vision ako k'osobola okuvuga naye nga tolaba ttaala na limu, naye ng'ate ekulaga etambula. Ye mmotoka ya mwana mulenzi ono Banjomaani omuyimbi. Erinako kamera 4, maaso waliyo emu n'emabega emu, mu buli side mulimu kamera emu emu emu, nga kizibu nnyo okumala gatomera, ng'ate esobola n'okusensinga mu maaso oba waliyo kajjaamu. Ye mmotoka eno bwetyo bwefaanana. Emmotoka ya Banjomaani eya Brabus erinako zi fan nga ziri nnya, naye buli w'olaba ka fan wano wo waliwo emizindaalo, ate waliwo n'amataala, waliwo ne bukamera. Ee, nga tomala gava eri n'osaalimba mb'ojja ogibbe ku bu fan buno. Kyokka waliwo ebintu ebyenjawulo bingi nnyo nga buli maaso n'emabega. Emmotoka eno erinako amapeesa ag'enjawulo agakola ebintu ebyenjawulo, okuli zi AC emitto egyekyusa, okuli startinga yingini, spare tire n'ebintu ebirala bingi nnyo, okukyusa okuva ku manual n'odda ku automatic. Ze mmotoka ya mukulu Banjomaani, ate nga talina eno yokka, alina emmotoka nno eziwererako nno ddala. Okusinziira omukutu gwa Forbes Magazine gulaga nti mu famire y'aba His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu, Gite Ssentamu family, Banjomaani ndowooza ye muyimbi akwata ekyokubiri okuvuga emmotoka ez'amalidaadi, emmotoka ez'ebbeeyi ezinyirira okuzaama. Era kuva dda ng'akyaliyo mu Firebase ng'omulaba musajja wa bipajero nnyo, bi TX, bi Hilux n'emmotoka endala nnyingi nnyo, era nga zino azirina, ate ng'alina eziri wano ewaffe e Uganda zonna z'amaanyi. Ziri emmotoka ezamalayo zi Toyota ezo zi four wheel drive, zi double cabin, ate nga mmotoka talina emu, ng'alina emmotoka eziwerako ddala. Alina bu BMW, zi Benz n'emmotoka endala nnyingi nnyo. Era mu famire yaabwe y'omu avuga emmotoka ezitanyoomebwa, ne kuddako awo Eddy Yawe n'abayimbi abalala bangi nnyo, oba kubanga His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu famire yaabwe yabasinga ovuga enziga ez'amaanyi nnyo, ng'ono omusajja mukozi ate ng'ategeera ebya mansion ebyo eby'okuzimba. Olaba amayumba g'alina ne zi bizinesi ze entinitini. Ye mukulu Banjoman asikiriza abantu. Nyongera okubajjukizaamu awo Masaka Jenadiwe yabalina seminti yenna, Simba Tororo, Hima seminti, fundi ne langi yenna, okuli Global, Plascon ne Sadolin. Ebyamazzi byonna babirina, payipu zonna bazirina, tanka, eppipa, emitayimbwa, obutimba na buli kalonda yenna bamulina, nga basangibwawo omutundwe ku madaala. Bakola ne free delivery kuba 78799102 bakuweereze. Masaka Jenadiwe ya build your dream. Amannya asigadde ankosa eki, pulezidenti w'e Masaka City. Mubeere bulungi, mweraba beene wangaali.